The Final Channel. It is the final channel, be in the know. Your tagline, your tutambulirako ennaku zino. Tutandise na mawulire ga Makerere University. Ivory Tower, nga emanyiddwa. Yes, ebadde esusse emyaka 9 n'omusobyo. It was built in 1940s. Yakuta omuliro, era nga ka video w'okalaba n'ebengeya. Kigambibwa, Ivory Tower eno yatandise okwaka mu kitundu ekya finance. Section ya finance yavuddeko omuliro. Naye waliwo ekizibu ekibadde kigenda maaso Makerere nga waliwo okunoonyereza kwe bakola ku ngeri ssente za Makerere gye ziddukanyizibwamu. Kinza olowoozebwa nti abakulu bano we babadde babanoonyerezaako ng'engeri emu ey'okubuza obujulizi ne basalawo basaanyeewo historo ono atayinza kuddizibwawo. Kubanga ebizimbe ebikadde, ebintu ebyo ebiri iconic nti w'okitunuulira kiraga kino tolina walala w'ojja kisanga mu nsi, bigenda bisaanyizibwawo mu ngeri eyeewuunyisa mpola mpola. Naye nga Makerere si kye kino ekizimbe ekisingamu obulungi, naye ate kye kizimbe ekisimbolayizinga Makerere ng'oggyeko flag emblemu yaayo. Kye kizimbe kye weekubyako ekifaananyi ne bamanya nti mu Afirika yonna obadde Makerere. Naye olw'abantu abamu oba ki kiteeberezebwa nti waliwo eyazannye ebintu bye eby'ekisirusiru nga balina ssente ze baakuba kati ne basalawo. Ne basalawo bakyokye obujulizi bubule, emisango gigenda otuuka mu kkooti nga abagamba ez'empapula accountability yayakira mu muliro n'esaanawo. Bwe kigambibwa kukyali kunoonyereza, tukyali ku byambu, naye nga most likely kiyinza kubanga kyavudde okwo. Omuliro guno okwaka ne gusaanyawo ekizimbe ekyo. Kubanga ekizimbe ekikadde kati ate ekizimbe ekibaddewo mu 1940s wekyakako wadde kitundu, kiba tekikyasobola kuholdinga kuguma kubeerawo. Babeera balina okisaanyaawo, simanyi kye bagenda kukola, naye ng'ekizimbe ekyo babeerawo engeri yonna esobola okukizaawo nga bwe kibadde, exactly nga bwe kibadde, then it would be better. Naye kye mmanyi kuba mafiya bali wano abayitirivu, waliwo agenda osaba ttendayo okuzimbawo ekizimbe gali kwoleka. Naye nga n'ekizimbe kibadde kikola nga emblemu ya Makerere. Si ye emblemu official, naye nga photographic interpretation y'ekifaananyi kyonna ekyo ng'okyekubidde ku kizimbe ekyo olagirawo nti wali ku Ivory Tower, akasozi k'abayivu Makerere. Ekyo kizimbe kubadde okomya amaaso n'omanya nti ono yali Makerere, kyayidde ne kiggwaawo. Amawulire amalala ag'ennaku, waliwo munnayuganda, munnayuganda ono manya tetunagategeera bulungi. Naye munnayuganda waliwo eyambuuzizza munnayuganda gwe baakwatidde Egypt story kiki ekigenda mu maaso. Waliwo munnayuganda eyawambiddwa, ka video nako kaako nkakuteereddewo, ng'omukulu ono alaga ali mu buwambe, ate nga si buwambe bwa nti nno ba poliisi yamukutte oba ki, buwambe bwa ngeri y'abamafiya. Mu Afirika wano Egypt ne Libya z'ensi ezikyasinze okubeeramu diiru ez'ekisiru oba data deals. This is my opinion. Ebiseera ebisinga abantu abali mu human organ trafficking bakozesa nnyo Egypt eyo, waliyo abasawo be balongoosaamu ensigo biki. There is that trade mu nsi eyo Egypt ne Libya. Era buli mufirika ayitira Egypt obeera ku listi obeera ku high target, kubanga abamanyi nti abafirika abayita abava West Africa abava mu nsi zonna ezirimu entalo batera okukozesa omukutu ogwo okweyunga ku Europe mangu nnyo. So batera nnyo obatrapinga nga naye ekikwasiza si kirala, tolina musango gw'okoze, tolina ssente za muntu z'olidde, naye nga baagala nsigo yo, baagala kibumba kyo, baagala mutima gwo, baagala nga mbadde nagamba kidini y'ensigo. Naye nga kigambibwa munnayuganda ono ayina diiru gye yabaddemu n'abenjaga bayitayo nnyo okuwesogga mu Europe. Egypt eri kumpi nnyo ne Europe awo. Kati munnayuganda ono ekyamukwasiza, ekyamuwambisiza okutuukaawo tokimanyi, naye ng'omuwulira ng'agamba weereza ssente z'abasajja, nina famire, nina abaana, era ng'akubiddwa mu ngeri ez'enjawulo. Bannaffe mwenna abagenda ebweru, ebintu obiraba nga birimu okukukuta, tuyite mu nsala eno, ate muyingireete, ate tuyite ku pirate gundi, ate tukolewe tuti, omanyanga nti biyinza obutaba bulungi. Naye omukulu ono kigambibwa nti embassy ya Uganda mu Egypt kati ye mulina yataasiddwa gavumenti ya Egypt, n'abeera nga
obulamu bwe bwawonyezeddwa. Ndowooza keeko gwa mumanyi osobola okuwandiika wano ku Final Channel n'ogamba oyo gundi w'oba olina ng'oli ku Final Channel omukisa ne gukwata ng'omukulu ono wasomako naye omanyi gy'abeera omanyi social media yo bw'etyo kizibu okuteekayo ekifaananyi ne batagamba oyo gundi mumanyi kizibu nnyo kale kiyinza otwala ebbanga naye era amanya naye era amala n'amanyizibwa n'otegeera nti oyo ye gundi. Sina story nyo ya manje nyeza bawa kumukuru oyo na yemba deni noba wa mauli lago. Na yenge chigango zeseza kubeira antiba na Uganda manji wade Uganda tuocha. Temwe yunira nyate kudukanga muita mulibia owa Egypt. Ni Morocco na yosi walunji nyo. Ba pirates babeira yonyo abantu aba kukuse bilagalala gala bichiba inzo kweta gomulambo oguisiza muko. Bilagalala gala. Buli ya liambuza wala cho mulambo kwa beyi. Abantu abakukuse njaga badera nnyo nabokozesa emirambo olw'ensonga nti ku airport wali tegikeberebwa nnyo balina bakizannya kati omuntu omufu abana value nene nnyo okusinga omuntu omulamu mu bintu by'okukusa bino enjaga biki ebyowe bityo omulambo bagukozesa nnyo n'eddagala lye bagukuba guunya ne gubuzaabuza enjaga embwa za poliisi wezito ne zibeera nga tezisobola kukola ki kukugwamu nti oba olina by'okukusa. Tumbuza we nabiga, msoma, ate ndaba ne filimu, ate documentaries nyingi nyo ziwe lako kwa Aligezira. Omaro kulaba The Final Channel, oso ulogenda kwa Aligezira nolaba. There are some stories nga sima ulire, na yenga Aligezira Investigations ziso ulokulaka ebintu bingi ebyenja ulo. Soba nogena mu YouTube nononya Aligezira Investigations, oja kubo yige ebintu ebyenja ulo bingi. Ya maulira amalala, mwana mwala Serena Bata. Na yeye kuteka stanti kukutambula neba bodyguard. Serena Bata katina yagamba Spice Dan atajja muli yakobu yinja nga tena yachi sobola. Erando uze chifana nyinao mchidabie nga Serena Bata ali neba bodyguard ibe na ye mungeri emu obendala. Mwana mulenzi bebe kuru na ye alese yoka hairstyle akapia. Nga mwemuchi adieno mbio ufuzi. Mwana mulenzi bebe kula arabika ya chizula nti mbio ufuzi vino. Taja bitegira bulunji kato. Kakole chasingo kutegira kwekubira anga show busy master. Atira anga nengo mazi kubira dara. Kati awali waka vili kasanze katrendinga ku Facebook. Nga abayaye babuza. Nevino sibi yaviru mabayaye. Nga abayaye babuza. Na yo mulenzono agenda kula kumiake meka. Kubaba nebo nabe yatandika nabo. Ebyenviri babivako badda mu bintu bya buvunaanyizibwa na ye omusajja akyalanga bulanzi nviri. Nze nkugamba enviri za bebe kulo ziranga zikujeko zikumazeko dembe ki bebe kulo si tatawo si mama taina bw'omuyita so asobola okukola kyayagala wadde ateera bebe kulo icon nti alabirwako abantu bangi maybe under those grounds chovuberanga osobola okubuuza nti omulenzi ono alikula ku myaka emeka ayingireko mu bindi by'obuvunaanyizibwa ave mu kulanga enviri. Sagala nnyo bavuma balanga enviri kuba nazange enziranga naye ndowooza nezange enziranga naye ndowooza nti nno enviri just nga gwe woosibye ezizo oba nga gwe woosaze ezizo. That is my opinion. Njagala kumanya opinion okusiba enviri musango oba kino obuvunaanyizibwa bwe kikujjako simani. Ndowooza yo nkulu nnyo eri Final Channel. Osobola okumbulira bebe kulu ono okusiba enviiri kikosezaawa? Nnyinza okubanga nze olwaleero nange sibitegedde. Gw'olaba w'obuzibu? Aha. Mary Bata ono okubeera nga kati naye atandise okutambula ne ba bodyguard. Tolabanga show business mu Uganda erabika eweddemu ndi kati abakulu ate bakopa obwana obutonga bo Spice Diana. Okirowoozaako ki ekyo? Ekirala ekizimbe kino okwaka. Mpulira waliwo sendo obuwumbi nga 7 bwe banoonya over 7 billion bazinoonya mu Makerere University. Tewabeerawo eyaziridde n'azookya. Gw'olowooza kyavudde ku ki? What's your opinion about this? N'ekirala munnayuganda ono eyawambiddwa. Siyinza kugamba nti omulowoozaako ki? Naye tukoze tutya okulaba nga bannayuganda embeera eno bagyewala? Embeera eno bagyewala. Kwache manyo musajja oyo alina okuba alina omukazi alina famire era nga wakugamba. Naye sente z'abayaye lwaki yazirya? Waliwo sente gy'olya naye ssevo n'ekufuukira akagumba k'ekyennyanja mu bulago. Nali ezo sente z'aba banda. Ojja genda olya sente z'abayaye ng'ogamba bye biruma abayaye.
Anyway, muna Uganda yo, kasta ya tasidwa, ago mauli ya marunji nyo. It is the final channel. Kan kuka video kan. The final channel. Eni kwano ni nganda. Kwano baita o Buffalo, mbatumite muna avali Uganda. Watoto ya Congo. Avali Rwanda. Abanyarwanda mwese ndabaramukije. Abali Tanzania jam jambo bwana. Mbatumide mwena abali. Ya, kubera the final channel. Subscribe. Ya. Eno ye Buffalo. Justin Baneta amusamu Justin. Amuyomba. Chitegera. Subscribe, comment, share. Alright. Gwewe na inaka video kongo ya galo kampeleza. Osobolo kaweleza wano ku Final Channel neye nkakuba. Ogenda bugenzi wali, The Final Channel Facebook. Nono nyako about. The Final watch spellinga DA. DA chigambo Final Muluzungu, Channel Muluzungu 256. Nono nya about. Enamberi ko ya A teroba wa read 0705-8807. Ebilio zijao ku Facebook nobelanga osobolo kuweleza ka video kone nkakuba. Hey Rukia wanaye, Rukia yampeleza ne message. Hey Rukia, ndi musanyufu nyonti wamaze nononya no mpeleza ne ka message. Hey kirungi nnyo bambi, we bale ku followinga nyo Final Channel nkutumidde ko Rukia. Ah ni omulalawo. DJ Famous nawe nakulabye, Penny Wanero nawe nakulabye, Proscovia UK simanyi kyo liko nakuzino. Osirise nye midi mjira ikajikutwala. Sharifa Nancha, Sweden. Na awo mbuzeko. Aisha Prosi, mkulaba. Comments nzilaba Aisha Prosi agamba. Nero obulango nga bususe. Aisha Prosi, olabika kuolabila kwekuli obulango. Na yato obulango na buo bulunji. Na gamba kati nkolelela wadie yoyo. Kati wenatuka bambi mbasaba. Mulabe, wenatuka kati Google rino kubanga na yete kamu, chete kamu kulaba nge mpa wadie ye, hizo kujira kona akasenta kenja ulo. So mumpagire, akalango wekaja, kalabe kechi sana kare. Ulusi bubabu wambu nyona, kalabe kechi sana, tupenga tuwe yongera yo. Gowe na, nkusabo ontambulizeko baka buno, tulimitualo munana kakaga kati, kusabo wanayo mwaka guno, mpeze mitualo 10. It is the final channel, I'm Zanello, and I'm out. The Final Channel.